bafuna bail mu court honorable Sewanyana ne honorable Sejirinya bafuna bail mu court nebadamu nebawambibwa mu ngeri y'ekikangabu nebasibibwa mu bifo ebitategereke oluvannyuma nebagola kukala ebisanga ebirala kati babateekako treason I mean terrorism ogugwa obutujju abetting terrorism murder n'ebirala twaddamu netusaba buto era fayiro netugiteekayo mu court netuteekayo okusaba kwa bail oba okwokweyimiribwa naye okuva lwe twakuteekayo kumpi buli lunaku ttiimu yaffe esiiba wali ku kkooti okulaba nti tufuna omulamuzi n'olunaku olw'okuwulira application yaffe naye fayiro efuuse omuzungu gy'ayita hot potato abalamuzi abasinga bagitya era kyatuuka n'okuleeta chief just I mean principal judge omulamuzi w'ekitiibwa Flavian Zeija n'agenda Masaka n'atuula naye n'avaayo lunaku olwokusatu n'olwokuna lwa wiiki ewedde era nga tetunafuna mukiramu n'okutuusa olwaleero ne wenjogerera olwaleero ttiimu y'abannamateeka abaffe eri Masaka ekumbye wali bagamba twagala tufuna olunaku omusango application eno lwenaawulirwa naye nga ebyo byonna bizze oluvannyuma lwa Yoweri Museveni kutiisa abalamuzi era ekifaananyi kyebataddewo nti kati omulamuzi yenna aba awadde bail abangaziza ogwannaggomola era ne ku lunaku olw'okutongoza I mean olunaku olw'okujjukira Ben Kiwanuka lw'eyali ku High Court yali awa abalamuzi notice nti mwenziramu okulaba omuntu yenna anaagaba bail ajja kufaananako ng'ekyatuuka ku Ben Kiwanuka ekyatuuka ku Ben Kiwanuka naawe kiyinza okutuukako kati abalamuzi n'abateekamu okutya semateeka abagamba mu atike y'23 nti mulina obuyinza okugaba bail era baakikola ne bagaba bail n'ebirayiro bye baalayira bagamba bajja kuwa semateeka ekitiibwa era bajja kumuteeka mu nkola naye kati bali awo mu mbeera ya kutya bagamba tutuukirize semateeka kyagamba oba tutuukirize ebiragiro bya Mwami Yoweri Museveni kati ne babateekamu okutya n'okutuusa kati honale balan honale Sejirinya babonaabona eruzira semateeka ng'abata so ekyo twagala okubalaga nti kyekimu ku bizibu bye twaŋŋanga ng'eggwanga nti naawe ggwe gy'oli eyo manya essaawa yonna kikutuukako ne bakukwata ne bakuteeka mu kkomera kkooti ne zitya okuwa bail olw'okuba Mwami Yoweri Museveni eggwanga aliwambye ne semateeka yamuwamba so y'ensonga tugamba nti please bino ebintu bijjemu omuzannyo tubijjemu okubalaata tubijjemu okulumaŋŋana tumanye nti n'olutalo lwe tulimu lwoya lwa munyindo kyeituuse ku Sewanyana kituuse ku Sejirinya naawe nkya kikutuukako ffenna tukwataganire wamu nga tetufuddeeyo oba oli wa kibiina ki FDC JEMA NUP CP DP buli omu ffenna tukwatagane ku nsonga eno kubanga si yakalulu si yakugatta bibiina era ndi musanyufu nti okuva lwe twalonkinga kampeyini eno basitwageno dibeeti egenda maaso yes waliwo abavuma waliwo abagera bino naye ebyo byonna ffe bituzaamu maanyi nti embeera yali eggwanga lisirise busirisi tewali kigenda maaso buli omu yeebuuza ki ekiddako naye kati omuliro gukutte buli omu ayogera kino ne kino ne kino era nze ndi musanyufu situfaayo oba omaana otwogeredde kino oba ono atwogeredde kiri tumanyi tusawa yonna ejja kutuuka tubyondingeko census tukwatagane tusobole okutambula